Achayi lero ajja. Achayi lero ajja. Akajani sakala nkateekeko nga kadda kungulu kati nga kyayitayidde. Aba ino okujja. Ego nze omanyi bikasera basa ba mukama. Katubeera obwetuti. Kuba n'ejjaga ya Amanda. Ate Amanda nkuba ya Amanda. Ndagundi ono ani Musa we yali ngajja abantu simaye Isirayiri. Enjala nebalumira mu gatonyanga gajesi gatonya kusigiri. Omukyere simane bafuna enfa y'omukyere. Tewabimanya? Sisabimanya nze njagala n'ebyennyanja. Ali kati nabaye kinene. Oyinza atyawo na abeerawo kiki kyayinza okukola? Kati nzitata singala aliyo. Awumba nfuna kikutiya. Nasena. Netekamu ebyennyanja bweti. Nebyetikale mbyetamu. Nobireete wange. Ewaffe. Ewatata zaabo. Tukira ng'ogenda fansi. Gwe ng'ofudde anti. Gwe ng'ofudde anti. Ofu obaaka ekyamakulu kye wasigaza mu nsi eno. Olowooza tokonye. Kati Amanda olowooza kyayantukalinda kati ayikujja. Kukume otakujja. Katonda ayinza oleetaawo omuliro ne gugira. Tata naye bajjajja bagera ku ngero. Wulira tugenda kati sabira. Mwanakodo wa Mungu tugulu allo. Abagamba bwe bati. Wulira. Ebyengera byonna biveri Mukama. Amanyi Amanda wega agenda okujja. Amanda jangu oyiike munene mu kusigiri. Bannange. Taata zaabonna ne omwana we bayambe bambi bafune kukyeka fumbisami. Kyayi mu luzungu. Ti. Taata zaabonna yambe oyambe Katonda. Nange sengambadde nze nandi kuyambye mirembe. Tosobola kuyamba Katonda. Katonda yatuyamba. Olina omugamba nti naawe sengamba kale mukama tuyamba Amanda. Masha papa. Gacha kujja. Tugalinde. Gagenda kujja.